lifestyle mwagale nyo kwanga mtu goberera nze wa somalia munga mutege msinzira subira muri bulungi okulambo gamba chi yenga bulijo munaku za week to friday akadde ne tuchalirako ku Calvin Ridge Kayanja nitumanga tu discussing okulambo bwe mubera amna dalaba nkuba che obutufu obusomo sendu funa solution nokongera kwa guidinga kubanga mumanyi lebe exploitation ya foka muri mugadala mubwanga muno ogwa banje cho jamiro okso I mean so cho jamiro mpozi ba ebanja ulo ogwa banje cho kulya era banje bado ku logwa nti bagenze bwe ndi wale mtu ndwe wa Calvin so kwani visa si wa president wa banje ndi musanyi fo kubera ku Uganda lifestyle president ata omulonde atali mulonde omulonde for life for life. Luhava mbitu vya kukola activism, luhava mbwaji. Mbwa president. Nga otherwise paka. Paka ruendifa. Mbwanga sigenda kubiva. Hey. Sigenda kira ancha mberenga si nwani lida dembeli hava mkubache. Okay. Sisu vila nchisobo kukubela. Mbwanga kampani ya fe. Uweri registered. Era nsubira nebwe naba mfudeo. Okay. Stilo ya kubesi gade. Wanu wengini wapo zonetuli. Tuchayongera kula kula na tulowoza nnyo kula bandikati tuteka wedi kuota aziku zimbe bizimbe binene ebilala okay. Tujja kutola projects zetu kula kwa kati waliwo offices za fize tuzimbe yo nebilala tujja kubobira ba mumasa so twagala kuteka o chindu kya ruberera so balowoza ni Calvin Kayanja president wa banku bache agenda cha muswa taina jaraga kana okanyomera nnyo kakageza kutuzeria omsajja wa foli aluwa olio mkuru bonmanye ndichi ye kati ate yagende olaba probleme ndio ah ze ate mgana anyenze ndio wanu lwansonga kali ajita nuru ansonga zinzo kuwali huko bibi kakati kali njaga utanikire ko kunsonga za this previous 2 weeks chisoka government ya gambi ya makampani gatemu kagulewo njaga tunamkire kunsonga ezo gwengali mu business yo kutwala abanye bwewe kuhulile, government, echisoka chabio na yafude kucho kugula. Echisoka, government wajine nyanyo. Echo kugala wama company mukasera ka. Okay. To inza kugala wama antubabade batakolo. Urede nga bagare, kuchuli la bulonji. Esa weno nga baganda bafebasa meetinga sende za abu mukampani zini. Okay. Bozi gala utukula banga mulabe wafe. Uchimenti eriyo banyina fe, ne baganda bafe. Aba kuata sente zaabwe ne baziteeka mu kampani nga baagala genda bwelu nga COVID bwe yatuuka baabakomya na kukisaawo so bw'oteekawo bani mu kaseera kano obeera mulabe wa ggwanga okiwulira bulungi mu kaseera kano ng'abantu bakoseddwa ekirwadde kya COVID emirimu giweddewo capital bamulidde tebakyayina na sente zisasula we basula nga buli omu ayagala kweyiya genda kukola mitala w'amayanja bw'oggalawo essaawa eno banga ayagala okusuula gavumenti okiwulira kubanga ekirwadde kya COVID-19 kikoseza buli omu yes. Kikoseza abavubuka abakyala abamaama abakadde nga buli omu yenna kati emirimu giweddewo bw'otunuulira kampani za wano Uganda ezaakozesanga abakozi 10 kati zikozesa 2 emirimu mingi bagenze basala ku bakozi abo bonna abantu abafiiriddwa emirimu baagala kudduka wabweru ye wali emirimu beeyiye okay. Bw'ogamba essaawa eno nti otaddewo bbaani oba mulabe wa ggwanga Uganda weewaawo waliwo ebizibu ebiri mu leba industry bingi nnyo era ffe ababye addressing la government ya Uganda ne tukigaa nti kino kino na kino naye mu kaseera kano ng'eggwanga lyagwamu ekirwadde lyagwamu embeera buli omu gy'atategeera bw'ogamba nti otaddewo bbaani oba onyigiriza era gavumenti twagiwandiikira mu kiwandiiko kyaffe twabalaga obulabe obuli mu kuggalawo mu kaseera kano nsuubira kwe baasinzira n'okuggalawo kubanga twabalambululira ne tubagamba nti oggaddewo naye abaana essaawa eno baagala genda kukola otyo bw'oba towagira kikukusaba ntowagira ki kubanga munnayuganda ye essaawa eno ali e Uganda kyoba omanya wadde bannyinaffe gye bali ebweru babonaabona naye abantu abali wano e Uganda baagala okugenda ebweru basinga abali ebweru basinga abalaja n'okudda abalaja n'okudda njagala nnyo gwe wenna agamba obaavumirira omulimu guno tunula ku kisaawa entebe febyo ebyokuvumirira omulimu guno bye twasookamu neera still twalaba nga tekikola kubanga ne be tuzizza bamaliriza bazeeyo ebweru ajjaakaaba naye atamaliriza n'akola ki kusaawa kugenda kudda kugenda bweru kubanga wano tewali buzibu yeah. Tewali mirimu pulobulemu eri wano Uganda ebbula ly'emirimu eriri wano teriganya muntu kutuula katika mbuze mkono
ensonga zwale ziko saba nanga emisoro ebisa emisale mitono kutulugunyizibwa okukola kachiwa omula babi tunuddeko well twawandikira government ya Uganda ku nsonga eno nga ama company gasuddewo ebikolo era nenvayo nnyo nali musale nnyo mu nsonga eyo kubanga tebaba kuta kitwali tuddako kusitula families kuzitwala ku Ministry of Labor toyinza government company zisuddewo obuvunaanyizibwa bwazo ekyo twakigaana era nkunnyonnyodde bulungi ne tuwandiikira Ministry of Labor ekiwandiiko nga tubanyonnyola fenga aba Calvin Kayanja nti ensonga eno gye mukutteko oba mwetereze muleme kulwanisa ntalo na kulaga jali ya bulamu bw'abantu toyinza government ogaddewo mu kaseera kano either mu bubi oba mu bulungi kubanga kye twetaaga toyinza gavumenti abaana tebakyatambula ng'ate abaana bangi ababadde mu process sente zaabwe bazisubmitinga mu kampani n'obudde bwabwe bugavumenti ogaddewo baddewa ate kyabulabe nnyo nti n'abawalabu baasindikira kampani za wano Uganda sente omuwalabu yakwata sente n'azisindikira kampani ye Uganda mu kaseera kano bugavumenti ogalawo nga sente ze yasindika abaana tebagenze abali olwedde Saudi obo bateeka mu bulabe baba genda tulugunyabo baba bagenda kutulugunyabo nabudira ko juzi nga ba plazafuma nebisoma kawo ku mukiti njawulo ti amateka gali gachuse mu ke Saudi kumbera bana bakolera amateka eri nakwata bo mwana wa demba chuse chiyumba amateka kamba nyonyole banye nazo amateka cha gafuma amateka ba chusa chibaita kafala alo sponsorship we oshitegera visa eyo eyabakozi ba domestic workers ba maid bagishusamu Saudi ebadde nnyo ne pressure bogende nnyo ku media ebisinga ebifaananyi ebyonoonye nnyo nga Saudi Arabia ensi gye tumanyi nti ya dini ensi gye tumanyi nti buli ayagala okutukuzibwa mu Allah agenda Mecca okyulira so nebeera ne image embi ku lw'abakozi abakolaki abakolerayo ndawoza abakulu we baabitunuulira beno ate nga n'amawanga agaweerezayo abaana gatandise okwesalako kuba Uganda bweteekawo ban Kenya eyo nayo yateekawo ban ensi nyingi ezize zitikangakanga Saudi obutazaayo bakozi ku lw'entulugunya n'embeera gye bakwatamu abakozi ate nkujjukiza nti business eno eyabameidi erimu balangira abasinga okukola business eno baba owninga gamega company company zezikwala abaana ennene Loyal family. Balina olule akalandira obaka kwate ku family efuga Saudi. Ngatabayinza kutunulira butunulizi mawanga gano kubanga gasazamu contract gagano okusindika abakozi. Era tebafuna ate kyo kubiri kisiga image mbi eri kwanga lya Saudi. Era ekyo mbadde nkisuubira nti bajja kutereza kubanga business be bagirimu. Kati bisi be baterezamu ko omuntu omulabi byandi yagadde okumanya. Wenjogerere saawa eno tebinaterezebwa. Kubanga ekiwandiiko kyabwe n'eri etteeka bagamba lijja kutandika okukola mwaka gujja mu gwokuna waakiriko olufunda kuno mu byomwe kati so essaawa eno terindaba kukola ki kuteekebwa mu nkola tebakyusizamu nti maid kadama kadama tajja kuddamu kugamba nti kubanga tubadde ne bannyinaffe nga basaponsa tebaba wa exit visa omwana n'abeera ku office omwaka mulamba bosi yagana okumuwa exit visa omuwala buli lwalemererwa okukola oba mulwadde bosi oba baawukanye batya bosi nga atondo walagana okumuwa exit visa so ekyo nakyo bakitunuulidde nnyo nti abaana bangi abali ku deportation center naye nga basaponsa baagana obawa exit visa so gavumenti egamba buno bubeere buvunaanyizibwa bwaffe ekyokubiri nti abaana bangi Saudi bosi amukwata n'amuggya mu nyumba eno n'amutunda mu nyumba endala gwatali office kati na blocking bwa okuva ku system nga company ya Uganda yamuweereza mu office ndala office eri ne muwa boss yena amukwata namuza ate ku office ndala oba namuwa sponsor no mara amgabiro mwe so necho nacho bakitunudde munyo okiwulira naye nga byonna bino wadde webiri wadde bakyusiza batya amateeka na biki nkimanyi nti okubonaabona kwabanyinaffe tekusobola kukendeera nategeddeko nti embassy bajongedde ku bantu kitufu embassy nawuliddeko nti bajongedde abakozi ate era n'ekirala waliwo accommodation waliwo accommodation bannyinaffe gye babatwalako kati abakuŋŋaanirako kati k'embassy kitegeeza nti embassy ya Uganda Saudi yafunyemu ku accommodation ekintu kino nategeerako nti pulezidenti w'eggwanga yakiyingiramu butereevu ate nakunnyonnyola nti eno gavumenti yesinga okuganyirwa mu labor industry
kubanga abantu banji baina mirimu ii abantu banji wano tewali wo mirimu bagatufukire kizibu otegele amabito bagajuze ii amabito bagajuze kuweka rakasa tuwaiwe ku ngudo kati omuvubuka nganza ina amanya mayitirivu businga mburu omulimu wano mu Uganda sigende ndebe atiliste nengwati nanga otegele kati embere eyo eyo kubanti abana bagende ebweru ne bakola ne baba yadde yaddeko china bwe kiweula obufuzi bw'omuntu aba mu ntebe sisuubira yo mukulembeza atayinza butawagira liba industry kati kyokola kigambo kyenza okuweereza banyinafe abali eyo ekisemba ku bintu ebya kuba babangi nakugamba tebakute tebafa okugobera bintu bino bobera nkola ba duty ku internet well kyenza bolo bad advising banyinaze nti waddegana mateeka gakyusibwa gatya e Saudi Mwalabu wajia kusigaranga mwalabu. Jena jachu samisa. Tetukuwa nyomu ungaru. Duwachi. Yes, wadengabyo nabize bigenda ku benefit inga kaba mu. Nti yes, exit vizo jakubo osobolo kufuruma. Na ye vizi wenyobye tusinzo kufesi inga bichi. Bili munda. Oshegeda. Biabuntu. Bikoluwa bantu. Banku vye. Teri yote kari genda kuata mkono kwa mwalabu. Utakutu usakoro. Chinodechi. Echoku vanga mateka gazi. Aba kote bagata kute bulabale mukusuba ate bakama babwe ngabalo za mateka gaba fivali. Anti checho chenku gamba. Bwe bate ibala. Sigala ngoli mukaka mu wadeteka lyaze. Ne nkugambye leteka lisobola kulemeza kumenya ku kuchi kubona abona. Teka siri eligana bosi wo amateka rede gabadde ugabadde gatekebwa mu nkola. Bachi mayinti mateka gano muli mu day off baba wa day off goze teka teliliwo era nako gajja kujja gabirewo. Na yo kuteka mungolo kuimplementinga kuchari kuzibu nyo ye problem. Kubanga mna mateka gali wa makate. Gagani kutugirizibu. Uramapia. Kati uramapia. So, fechino tuchidaba, ngele chuhudisa, ngele tuchimenti. Yo government yesoburo kubaga mateka. Na yaba wala kukugateka mungolo yechi. Ye problem. Ye problem. Kari, so nga zizumuzi uditanyi za bulunji, tulikula lifestyle, lile Calvin Kayanja. So mkuonako na kuyamba kusonga za labor exploitation. No, I'm not going to be able to do that.